obusinga bwolensi lubutekateka okuza amatikira g'omusinga kya hospital mumbere mukyanga atuziba kuna mulondo olwo lunaku luli very special ku buli munyalwenzi ruwe nanga ye nali ali wabwerwa olabye ebintu tuli mu bikola emikolo gya kuponga 19 olwokusatulwa wiiki eno. Sira kitabale musanyu lya manye nga webegeza mu ng'omukolo we gunaabeera. Omwogezi w'obusinga bwambale Clearance Mumbai yagambye nti buli kimu kikoleddwa mu nkola ey'obuwangwa. Bisobola nange kuyita Royal Regalia nayo ewedde ne wano wetutudde aw'okuwummulira abagenyi nga bazze nawo tuli prepared. Wabula ono alabudde abakibasaako nti baagala kutondawo era state era abagenda byogera balina okukwatibwa ntwalibwe ku poliisi. Olunaku olwo gavumenti deployments zekola ezikola kulaba nti tiwaliwo atawanya abantu mu kuselebratinga emikolo gyabwe. Abatuliranye bona mbagamba 19 olunaku olwo omuntu atasanidde kusubwa. Bandize ne beerabirako. Akubiriza abantu okuba obumu ku bijjakuzo bino. Robert Kule, yakusakidde gulino ku Bawukedde TV.